Ekibiina ky'NRM kirina abakulu oba bayite ba historical abassibwamu ekitiibwa wamu n'okwebuuzibwako ensonga ez'enjawulo mu kibiina. Bano nga bakulembeddwamu amyuka ssaawa minisita wa Uganda owookusatu era minisita w'ensonga z'obuvanjuba bwa Africa Kirunda Kiva Ejjinja Alhaji Abdul Naduli n'eyali ssaawa minisita wa Uganda Kintu Musoke olwaleero beetabye mu lukungaana lwa Museveni lwakubye mu ggombolola ye Awacha mu ssaza ly' Aswa mu disitulikiti y'e Gulu. Bw'abuuziddwa ekibaleese eggulu Naduli atutegeezezza nga bwe bazze okulaba engeri abantu b'omumambuka bwe beeyubudde okutandika okuwagira NRM. Tunaga amatuti of people abakunganye mu laalezi z'omu noosi naaga ne nfuuka Thomas ow'omulembe guno. Thomas ow'omulembe guli yagamba kyokka kasa nti gwe Yesu kwe baakomerera ndimala kukwata mu bituli okulaba emisumaali mwe gyayita. Naga nti balina omukisa abakkiriza nga tebalina kibalabye. Nange ne ngaali kanfuuka Thomas ow'omulembe guno. Ntukeko mu noosi eno ndabe ebyo bye batulaga TV y'ebizaalukusa ng'ebibazaamu oba it is a reality. Naduli era asinzidde wano n'abutula ekyama nti bo abakulu mu kibiina baatandise dda okunoonya omusika wa Museveni oluvannyuma lw'okulangirira nga bw'agenda okugondera ssemateeka ku kkoma ery'emyaka 75 pulezidenti gy'alina okukomako okufuga. Kinajjukira nti Museveni bwe yali ajjayo empapula mu kakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekya NRM yategeeza ng'abakulu bano bwe baali bamuwadde amagezi. Nti olumala pa 16 tutandika okutunuulira mu bavubuka baffe bye tuleze bwe tutraininze ab'emyaka egy'omu makkati egitegeera ate egitali mito nnyo ate giyinza otuwabya tulabe nti oye musika anaava mu bano. Ye Museveni bw'abadde aw'enjovulo lw'asinzidde Aswa n'ategeeza nga gavumenti y'eddako bw'egenda okusasula ebbanja erigibanjibwa abantu ba Acholi naddala abo abaafiirwa ente zaabwe mu lutalo olw'amawole Yozefu Kony ne basajja be aba LRA ssaako n'ezabbibwa abakaramojja. We can now turn and sort of the issue of the veterans. Ono era ategeezezza ng'ebiseera by'omu maaso eby'ekitundu eky'Acholi bwe biri ebitangaavu olw'amakolero agagenda okumeruka mu kitundu kino. Northern Uganda is going to become the center of Uganda because of the work of the NRM. But for the smaller factories, we are ready to support this, the women groups. Mu lukungaana lwe lumu waliwo abantu abeeyisa abawagizi b'ekibiina ekya FDC abalagiddwa Museveni nga bwe basaze eddiiro okudda mu NRM. Habert Ziwa, NTV, wano mu disitulikiti y'e Gulu.